Yoswa essula 21 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Awo emitwe egy'ennyumba z'abakitaabwe ez'Abaleevi ne bajja eri Eriyazaali kabona n'eri Yoswa omwana wa Nuuni n'eri emitwe egy'ennyumba z'abakitaabwe ez'ebika eby'abaana ba Isirayiri, ne babagambira mu Siiro mu nsi ya Kanani nti, Mukama yalagira mu mukono gwa Musa okutuwa ebibuga eby'okubeeramu n'ebyalo ebiriraanye, ettale ery'okulundiramu ente zaffe. Abaana ba Isirayiri ne bawa Abaleevi mu busika bwabwe nga Mukama bwe yalagira, ebibuga bino n'ettale lyabyo. N'akalulu ne kavaamu ende ez'Abakokasi n'abaana ba Alooni kabona abaali ab'ekika eky'Abaleevi ne baweebwa akalulu mu kika kya Yuda ne mu kika eky'Abasimyoni ne mu kika eky'Ababenyamini, ebibuga 13. N'abaana ba Kokasi abalala ne baweebwa akalulu mu nde ez'ekika ekya Ifulayimu ne mu kika kya Ddaani ne mu kitundu eky'ekika kya Manase, ebibuga 10. N'abaana ba Gerusoni ne baweebwa akalulu mu nda ez'ekika ekya Isakaali ne mu kika kya Aseri ne mu kika kya Nafutaali ne mu kitundu eky'ekika kya Manase mu Basani, ebibuga 13. Abaana ba Merali ne baweebwa ng'enda zaabwe bwe zaali mu kika kya Lewubeeni ne mu kika kya Gaadi ne mu kika kya Zebbulooni, ebibuga 12. N'abaana ba Isirayiri ne babawa n'obululu Abaleevi ebibuga ebyo n'ettale lyalyo nga Mukama bwe yalagira mu mukono gwa Musa. Ne babawa mu kika eky'abaana ba Yuda ne mu kika eky'abaana ba Simyoni ebibuga bino ebigenda okumenyebwa. Ne biba by'abaana ba Alooni ab'enda ez'Abakokasi ab'omu baana ba Leevi, kubanga omugabo gwabwe gwe gwasooka. Ne babawa Kiryaswalaba, Aluba oyo yali kitaawe wa Anaki, ye Kebbulooni mu nsi ey'ensozi eya Yuda n'ebyalo byakyo ebikyetoolodde. Naye ennimiro z'ekibuga n'ebyalo byakyo ne babiwa Kalebu omwana wa Yefune okubirya. Ne bawa abaana ba Alooni kabaka wa Kebbulooni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ekibuga eky'okuddukirangamu omussi, ne Libuna n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Yattiri n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Esutemoa n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Koloni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Debiri n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Ayini n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Yuta n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Besusemesi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 9 mu bika ebyo ebibiri. Ne mu kika kya Benyamini, Gibyoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Geba n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Anasosi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Alumoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 4. Ebibuga byonna eby'abaana ba Alooni bakabona byali bibuga 13 n'ebyalo byabyo ebiriraanye. N'ende ez'abaana ba Kokasi Abaleevi be baana ba Kokasi abalala ne baali ebibuga ebyakalulu kaabwe mu kika ky'Efulayimu. Ne babawa Sekemu n'ebyalo byakyo ebiriraanye mu nsi ey'ensozi eya Efulayimu, ekibuga eky'okuddukirangamu omussi, ne Gezeri n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Kibuzayimu n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Besukolooni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 4. Ne mu kika kya Ddaani, Eruteke n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Gibbesoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Alanoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Gasulimmoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 4. Ne ku kitundu eky'ekika kya Manase, Taanaki n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Gasulimmoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 2. Ebibuga byonna eby'enda ez'abaana ba Kokasi abalala byali 10 n'ebyalo byabyo ebiriraanye. Ne bawa abaana ba Gerusoni ab'enda ez'Abaleevi mu kitundu eky'ekika kya Manase Golani mu Busani n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ekibuga eky'okuddukirangamu omussi, ne Besuteera n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 2. Ne mu kika kya Isakaali, Kisiyoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Deberasi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Yalasimu n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Engannimu n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 4. Ne mu kika kya Aseri, Mirasi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Abudoni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Kesukasi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Lekobu n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 4.
ne mu kika kya Nafutaali, Keddesi mu Ggaliraaya n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ekibuga eky'okuddukirangamu omussi, ne Kammasudoli n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Kalutani n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 3. Ebibuga byonna eby'Abagerusoni ng'enda zaabwe bwe zaali byali ebibuga 13 n'ebyalo byabyo ebiriraanye. Ne bawendeeza abaana ba Merali, be Baleevi abalala mu kika kya Zebbulooni, Yokuneamu n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Kaluta n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Dimuna n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Nakalali n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 4. Ne mu kika kya Lewubeeni, Bezeri n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Yakazi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Kedemosi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ne Mefaasi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ebibuga 4. Ne mu kika kya Gaadi, Lamosi mu Gireyaadi n'ebyalo byakyo ebiriraanye, ekibuga eky'okuddukirangamu omussi, ne Makanayimu n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Kesuboni n'ebyalo byakyo ebiriraanye, Yazeri n'ebyalo byakyo ebiriraanye, byonna ebibuga 4. Ebyo byonna byali ebibuga by'abaana ba Merali ng'enda zaabwe bwe zaali, zenda endala ez'Abaleevi, n'akalulu kaabwe kaali ebibuga 12. Ebibuga byonna eby'Abaleevi ebyali wakati mu butaka obw'abaana ba Isirayiri byali ebibuga 48 n'ebyalo byabyo ebiriraanye. Ebibuga ebyo byonna byalina ebyalo byabyo ebibyetoolodde, bwe byali biti ebibuga ebyo byonna. Mukama bwe yawa bw'ati Abayisirayiri ensi yonna gye yalayirira okuwa bajjajjaabwe, ne bagirya ne bagibeeramu. Mukama n'abawummuza enjuyi zonna nga byonna bye yalayirira bajjajjaabwe, so tewali muntu mu balabe baabwe bonna eyayimirira mu maaso gaabwe. Mukama yawaayo abalabe baabwe bonna mu mukono gwabwe. Tewali kigambo ekitaatuuka mu birungi byonna Mukama bye yagamba ennyumba ya Isirayiri, byonna byatuuka.